Kama katona afumu, tukwebaza kwa ona korale, tukwebaza kwa etsacho tuwande, tukwebaza tutambisa ujumunji mkama, netsobo lukunjo kulaba kumama, tukwebaza tukumila mama afinga mlamu, tukwebaza kwa ujumunji vyo tuwande mkama, tukwebaza na kuwa mganda wafungu, watuja kumasu mkama, sabo mwocho mwichi mbembe, nishanga lecholwelela, chimwakili ativenkele mbembe, amina, ila mkama ngati kwa tekuwa kudai, sabo tukulembe. Tuke bulungi mama tumagalize na kunkuru nunji mkama mwuri asingu kwa gala mwude ude ila mwasanyu kumtima kwebaza Spice Diana my big sister na buli mwuchi na kwa sobo doku janae na wali kuja kuona kura lero na buli mwuchi sobo doku jansa mkama waongsa mga buli jira tufunayo time tujane tumuchari lako kwa mama wa fefena mama wa mwe, mama wa ange, mama Patricia, kwa ya tuzalira wano kwa femulimu, ni mbitu wanga aliramu, atelo wanga atuwa kumaswa chiteke zambu, tachari mama, ilaba mama wafe. Ya teba mbi atuwa nilize banga lina, wadenga, redu ya tuwa kumaswa na hili, tuwa denga tujanga atuwa niliza, atatu tuwalanga wanari. Mama abana bawalabo ne muwalawo ne batabani bo bazokula bakubakulete bakwetikide ku bintu wamu n'okujja okulambula ku muganda waabwe. Nsanyu senyera n'obutama obulaba buli kense. Nsanyu bwako maziga nani. Mbagamye mu ndinga sangu ne katindu nsanyu. Nsanyu senyu muwalawo Spice Diana okulaba. Kutabani wange. Big guy. Afana sente. Heri ya basu mzaba, kukuru kwa tibati ya kujula mchibu tu. Nesi la banga kwa ya dena mungu. Yeso wala mtu wawele kide kumu mzukuru wa kufana runga. Ni waka wachuse, like, wali so busy, mbuzi, wali wembuzi, wali mele, ebimuli, green wali. Waya gazi. Kutekizia bambi wali wabantu wabakola. Moments chi zo jukira kumweze radio. Graduation mani nali simaze naye personally like up close banga deni na naye twaita akakwatagana naye nga tukwataganya nnyo irano za graduation wetwasingira dalo kwatagana kubanga bebantegekera surprise graduation party ni bavuga ni bantu alawo yali so champ essanyu nakoro because nali subira mbantu nga good life radio ne wizo kubanga babiranga bizo kumpa obudde n'okukola ekintu bwe kityo ne benyigiramu ne roja kyali atesetese nawe ne bagamba ah nafe mwe tuli so bambi kyali kikola kirungi ate nalinze mbatano batya kubanga twaita akakwatagana gamba tyamba respectinga so bambi chance nisa Okay, okola kino ani asalawo go salawo o management ya salawo ne gamba ti kole kino. Of course, luo kola gana nava ntunga bagala chokola. They will always support you because kati nga big eye. Nti umugamba, ngenda kwa mama radio. Nagamba kanzi je, chitegeza mwenamu loza chechimu. Mwenamu umutima gwegumu. So, mzene nava ntabali around me. They love what I do. Atina bo, njagala nyo mtunga alinganze. So, techinka lubilizanga kwa mbani na chenjagala ukola. Basically, ozeku mulete ya kubintu ebigendo muisa mseku kulu na ulusoko mwaka.
siya ku Christmas bwe budde kale bwe sabaddo wabuli jonja gala nnyo kujana yenga byendi mulo tebinzi kiriza naye dawe mfunanga akadde era nga kozi sanenga kazije wonna we mbanzi jidde season iyo namwe mbanzi jidde akadde we mbanzi sabaddo funa ya tichiri kucha Christmas nye gwandi wade mwaka gudira nga gudde mfunye nandisi kogwe kutambuleni husband material Amanya gange nze nsuga Mustafa nkola ne Alhira Holdings era ndoza abantu abaziba tukubira bagenda olabanga yenze yennyini bwe bala mu video atenze kubalabye kuki ku site yabwe abayo register kila bisenti kati abantu batandise okukkiriza nti gwe mulembo oguliko kitufu eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna ekisooka tagenda kera olunaku agambe nti bannange si septic yajjudde nti no ajyaleta ekimotoka ate kimugyako sente ng'olwedde yagizimba so biodigester tagenda kera ku makya nti ejjudde so nabe kikyo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula so etuuka ng'esigala ekulya wadde ng'ate wagiteekamu sente yo nnyingi ekyokulala nti beauty ye egenda vayo eya compound nti nno peva zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draining gana ag'enkuba nga gagenda mukaala akali ebbala awo nti nno beauty y'olujja egenda vayo bulungi nnyo niwe manjagala simbawo muddo kisoboka aha n'obwo yagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera wafa akulaga nti nno system ogira nti eri wansi futi bidi kweno levo kutuimiridi aha wansi futi nga bidi so omuddo kakube guine emirandi la jitia guba gujamira yes bananga tetukolera baganga boka ate era tetukolera tetusijja baita bavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenna jetugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kikache ngama mbundo nonkolera baneno abula buli omu era buli omu nga boze bwe tukola ki bwe tukwata kati Alhira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45 Kamocha we wali offices zaffe tuine namba za masimu esoka ya Airtel 07017 66992 ne ya MTN 0789224230 abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga abaklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti nonejeno construction yenna mwetuli.